ebivudde mu bigezo bya siniya eyokuna ebyakolebwa omwaka 2018 biraga omuwendo gw'abayizi gweyongedde bw'ogerageranya n'omwaka oguwedde. Abayizi 333,345 be beewandiisa, 333,724 ne babituula, so nga 14,721 tebasobola kukola bigezo bino. Omuwendo gw'abayizi bano gweyongedde kubanga omwaka gwa 2017 abayizi 336,212 be beewandiisa, 321,119 ne babituula, ate nga 693 tebasobola kukola bigezo bino. Ku mulundi guno abayizi abalenzi basoolobye ku bayizi abawala era ng'omutwalo gumu 6,938 be bayitidde mu ddaala erisooka, so nga bannaabwe abawala 1,758 be basobodde okukola mu ddaala erisooka. Abayitidde mu ddaala eryokubiri abalenzi babadde 384, ate abawala babadde 222,662. Abayitidde mu ddaala eryokusatu abalenzi 336,659, ate abawala 313,688. Olwo abayitidde mu ddaala eryokuna abalenzi babadde 663,983, ate abawala 773,375, ate abayizi abalenzi abagudde ebigezo bino babadde 1,997, ate abawala babadde 223,367. If things have not gone well, please don't blame me. District esinze okukola obulungi mbadde mu Wakiso n'abayizi 559 abayitidde mu ddaala erisooka, ate abayizi 739 ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Kampala abayizi 1,311 bayitidde mu ddaala erisooka, abayizi 1,437 ne bayitira mu ddaala eryokubiri. District ya Mukono eyisizza abayizi 226,666 mu ddaala erisooka, ate abayizi 228 ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Disitulikiti ya Luwera abayizi 135 bayitidde mu ddaala erisooka, abayizi 1598 ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Bushenyi abayizi 767 bayitidde mu ddaala erisooka, 1,146 ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Songa ne disitulikiti ya Mbale ekoze bulungi n'abayizi 91 abayitidde mu ddaala erisooka, ate abayizi 1,012 ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Mu disitulikiti ezikoze obubi mubaddemu Amudat, nga ku bayizi 7 abatuula ebigezo bino teri ayitidde mu ddaala erisooka, ate nga 3 bokka be bayitidde mu ddaala eryokubiri. Nakapiripiriti nayo ku bayizi 15,005 abatuula teri ayitidde mu ddaala erisooka, so nga 11 be bafunye mu ddaala eryokubiri. Disitulikiti y'Entoroko ku bayizi 207 abatuula ebafunyemu first grade emu yokka. District ya Queen abayizi 13 ebafunyemu first grade 2 zokka, songa ne district ya Kalangala abayizi 98 abatuula ebafunyemu first grade 2 zokka. District ya Kabong, Buvuma, Sako Butebo nazo zikoledde ddala bubi. Results z'omwaka guno ziraze nti waliwo okweyongulongoka okwongera okulongoosa ku mutindo gw'ebyenjigiriza, newankubadde nti mukyalimu omulimu ogw'okukola okutuuka weteekeddwa okubeera gukyali mungi. Abakulu mu kitongole kya UNEB bagamba ebikolwa by'okubbira abayizi ebigezo bikendedde omwaka guno bw'ogerageranya n'omwaka oguwedde. Mu mwaka gwa 2017 ebigezo by'abayizi 14,525 byakwatibwa, wabula ebigezo by'abayizi 1,977 UNEB n'ebita oluvannyuma lw'okwewozaako, ate ng'ebigezo by'abayizi 12,588 byo byasazibwamu ddala. Omwaka guno ebigezo by'abayizi 1,825 okuva mu disitulikiti 47 bikwatiddwa, nga kiteeberezebwa nti beenyigira mu bikolwa eby'okukoppa. Mu bigezo ebikwatiddwa abayizi 129 okuva mu disitulikiti y'e Luuka ge bakaba ge bakomba, disitulikiti y'e Kyenjojo abayizi 110 ebyabwe UNEB ebisigazza, disitulikiti y'e Kakumiro 15 nabyo bikwatiddwa, disitulikiti y'e Mayuge 96 bikwatiddwa, disitulikiti y'e Kampala abayizi 96 nabo bakaba, n'ebigezo by'abayizi abalala bangi nabyo bikwatiddwa. Ebigezo ebisinze okubibwa bibadde bya kigezo kya chemistry, physics, biology nga kw'otadde n'okubala. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina, Agesigika.